wetogere la ngechiri mugwanga ya Nigeria chifumba mutuku olumwendo gwa bana bawala abawambibwa okulinya kuli lunaku oluyitawo nkwaniriza ku mawulire gaffe agebu naira wano ku MRI TV nze Fatuma Nakiwala Kivumbi. Katugafune mubujjuvu. Kkooti enkulu e China ekawanga mudde bweragidde musajja mukulu eyawukanye ne mukyala we okumusasula obutitimbe bw'ensimbi olw'emirimu gy'awaka gy'abadde amukolera okumala emyaka etaano. Joan Namuganza yalina ebisikira ku ebyo. Kkooti y'amaka e Beijing eragidde omusajja ategerekeseeko erya China okusasula mukyala we ensimbi eziwera ddala 77 nga omusaala gw'emyaka k'etaano gye bamaze mu bufumbo. Kino kidiridde Chain okuddukira mu kkooti y'amaka okumwawukanya ne mukyala we Wang gwe yawasa mu mwaka gwa 2015. Kkooti ya Tangshan District eragidde Chain okuwa abadde mukyala we Wang yan 12 buli nkomerero ya mwezi ate ne yan 5 ezaabuliwo olw'emirimu gy'ewaka gy'abadde amukolera okumala emyaka etaano. Ensalawo y'omulamuzi ono ejjidde mu kaseera nga wateekebwawo akawaayiro akajja mu ssemateeka w'eggwanga lino alagira abafumbo abasazeewo okwawukana mu mateeka okugabana ebintu ekyenkanyi ate n'omukyala okumusasula ku lw'emirimu gy'ewaka. Wadde nga guli gutyo, abantu bangi mu ggwanga lya China bagamba nti ensimbi ezasaliddwawo omulamuzi ntono nnyo kuba omukozi w'ewaka afuna omusaala gwa yan 5 okumala omwaka. Namuganza Joanita, MRU TV. Abavunaanyizibwa kukuma ennyanja mu ggwanga lya Mozambique basobeddwa olw'omuwendo gw'ebyennyanja ekika kya dolphins ebifa okweyongera buli lukya. Nakato Perina yalina ebisingawo. Mozambique eri kunoonyereza ku kufa kw'ebyennyanja 11 ebyafiiridde ku kizinga. Dozens z'ebyennyanja ebiyitibwa dolphins zasangiddwa ku kizinga kya Mozambique ku mwalo nga bifu. Emmotoka z'ebyennyanja ezisoba mu 86 kigambibwa nti zasangiddwa mapato ku lw'okubiri oluvannyuma lw'ekibinja ekigambibwa nti ekyalabibwako ku lusande okusookawo. Ekyaviiriddeko okufa kw'ebyennyanja nagyo buli kati tekinnamanyikwa. Ekitongole ky'ensi eyo ekivunaanyizibwa ku by'obutonde kigamba nti banoonyereza bakyeyongera ku mwalo okunoonyereza ekyaviiriddeko ebyennyanja ebyo okufa. Wiiki ewedde kigambibwa nti Klein Gaumba yakola ekikwekweto ku mazzi okulinaana n'ekizinga kya Bazuruto mu kunoonyereza kw'omwalo ogwo. Bazuruto Chipinlogo National Park agamba nti kino kirabika kye kyaviirako ebyennyanja bino okufa oba byayibwamu obutwa. Kigambibwa nti sampolo okuva ku lususu olulimi byamaze dda okutwalibwa mu laboratole mu mapato okwongera okwekebejja era n'okuzuula ekyaviiriddeko ebyennyanja bino okufa. Nakato Perina, MRI. Abakulira ekitongole ky'amasannyalaze mu kibuga Texas mu ggwanga lya America baweze okulekulira ng'entabwe evudde ku masannyalaze agamaze ebbanga nga gavuddeko ekirese bannansi bangi nga bali mu kibululu. Kino kyaddirira omuyaga ogwa ku ntandikwa ya ssabbiiti gye tukubye amabega ogwaviirako amasannyalaze okuvaako ne guleka ng'abantu abasoba mu bukadde obuna bali mu kibululu. Last night it got so cold we actually had a big cardboard box that we put in front of the fireplace with blankets in that, and that helped to kind of hold in some heat. It's really crazy what you have to try to come up with. Abali ku lukiiko olukulira ekitongole ky'amasannyalaze mu Texas abawerera ddala 5 nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe Sally Talberg bagamba nti singa gavumenti tevaayo mangu ddala okugonjoola ensonga eno bakuteeka wansi ebikola. Our fundamental job is to keep the grid reliable by maintaining the balance between generation and load, the balance between supply and demand. Abateeseteese okulekulira abalala kuliko Peter Crampton, Tel Balga, Raymond Harper ne Vanessa Anasent Para. Abakungu mu gavumenti mu kitundu ky'e Texas
bamaze dde okujja wano ku mikutu gy'omutimbagano egya ECOT, ekitongole ky'amasannyalaze kye bateeseteese okulekulira nga bagamba nti bano bandifuuka ab'obulabe era ekitongole mu kiseera kino. Fatuma Nakiwala Kivumbi, MRI TV. Poliisi mu kibuga Alexandria mu ggwanga erya Egypt etandise okunoonyereza ku kyaviiriddeko akabenje akasse abantu 9 n'abalala ne balumizibwa. Akabenje kano kabadde ku nnyanja nga bano babadde batambulira ku lyato eryabadigize. Winnie Nanteza yalina ebikira ku ebyo. Abantu 9 bafudde ng'abalala bakyabuze oluvannyuma lw'eryato kwe babadde basaabalira okubbira mu nnyanja okumpi n'ekibuga Alexandria mu ggwanga lya Egypt mu kiro ekyakeesezza olwaleero. Eryato erigudde ku kabenje ku nnyanja Marriott libaddeko abantu abawererako ddala 2 nga bonna babadde bava mu maka gaabwe. Abadduukirize bafunyeeko abawonyewo 7 nga 5 balumiziddwa. Ekiviiriddeko eryato lino tekinnategeerekeka, kyokka akulira ekibuga Alexandria ategeezezza bannamawulire nga bwe libadde lyeyambisibwa abadigize abatali kulukusa. Nanteza Wini, MRI TV. Obadde mulabi mulungi okutwekumirako okubira ddala gye twatandikidde era nkusaba ogende mu maaso n'okutwegeka amaaso ng'otugubeera ku mikutu gyaffe emikwanirawala okuli Facebook, Twitter ne Instagram ng'oteekamu @MRUTV kakeka. Nze Fatuma Nakiwala Kivumbi, Ssaabasajja Kabaka awangaale.